Naye waliwo n'amamotoka era nga just si mamotoka. Nga kale embeera yansi yegikutaddemu naye. Kati Vitz. Nesanga aba Vitz nembasekerera naye government eno nayo kubaliini enti. Vitz obanga ali mu ntaana. Weba kutomera touna. In fact okutula mu Vitz tula mu boda. Ye boda ensiringe Vitz. So mukole sente. Mugule ku motoka ezitegerekeka. Manyisanga nyaba nako. Joni yakuve wagula Subaru otuvuma wale yagalangule ki. Kuliko sente za nnyoko. Nzete mumanyira. Unoguyita munyo nti buli makaga guyina. Emotoka si sabuni. Subaru si sabuni. Nti bwagwawo ngodduka kudduka ng'ogula ekitole. Tolaba nyirira. Nawo nokunkuba ebisooto. Gwe tolaba nyirira olaba nkufaanana. Kanyiriro ka supposed by Subaru. Omuvuzi wa Subaru ne waba talina sente asigala anyirira. Emmotoka yokereeta sente. Kaize waliwo empakinga. Nola banange muzeeyi gye baleko Subaru ekuweesa n'erinnya muzeeyi ng'oli muto. So n'olwekyo muvuga amamotoka aganaabayisa abantu abakulu naye nga muli bato. Work hard. Abanaku mulekerawo okukolima. Ne mwekubagiza. Joni ensi erikyuka. Nyoko yaffe nziku nga teyakyuka. Nze temumanyiranga. I'm living my life. President 7 yatuwe betu okwogera bye twagala. Freedom of speech.